yakatwega tako ku Mr. Kawempe yakatwega tako ku Mr. Kawempe Alex Lusha Luemba sawa zino mubiri gwa muganda waffe gumaze okubeera gutuusibwa sawa zino omubiri gwa muganda waffe gumaze okubeera nga gutuusibwa era omu kubabadde kubatuusiza omubiri gwa muganda waffe ye Sky Soldier Uganda gumaze okubeera nga gutuusibwa wano ekazo Angola ye Sky Soldier Uganda kumazo kubera nga gutuusibwa wano mukazo Angola ambulance nemulaba ambulance yeno kumazo kubera nga egutuusiza ddala bulungi nnyo nyini ddala wano mukazo Angola kumazo kubera nga egutuusa era wenjogerera tewakyali kulanga kulala mutaka wano mukazo Angola twagala okwebaza ttiimu yonna ekoze ekisoboka okulaba nga omubiri gwa muganda waffe gutuusibwa makaage wano mukazo Angola ttiimu eyo gy'olaba yemu ekoze ekisoboka okulaba nga buli kintu kyonna akola ekisoboka katwegate ku lupu eno batubuulire then nono mwana wa BDS Zai mwebalo omuli mubambi. Yo, man. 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 Yo, man.
Tugenda kwegata ku Sky Soldier tubuulire embeera nga bwebadde kibadde kitya kubanga yabadde ku ground okuviira ddala baganda baffe gye bafunidde akabenje paka muganda waffe watuusibwa waneeno mu kazo Angola makaage Sky Soldier agenda kubeera nga atwegattako atubuulire yo najo osinzira okubeera nga ogoberera webale nnyo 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 tuli mu kaseera kanaku nnyo wano mu Kawempe North Constituency constituency ya Honorable Segirinya Muhammadi ate muganda waffe mwennyini nyini mwabadde awangalira ate mwakolebaddaye akolera obuweereza bwe obw'okulaba nga Kawempe North etuusibwa ddala ku ntikko era abadde musaale nnyo okulaba nga buli kimu ekikolebwa mu Kawempe North kibeerera ddala kirungi nnyo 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 Allah mutujje ku maaso naye tukimanyi bulungi nnyo nti Allah tatwala babi Allah atwala balungi baagenda okukola nabo mazima ddala Allah atwala balungi baagenda okukola nabo yonna gy'osinzira okubeera nga ogoberera tuli wano mu kazo Angola saawa zino omubiri gwa muganda waffe gumaze okubeera nga gutuusibwa mu makaage sharinga yita muno tusobole okubeera nga tweyunga ku Sky Soldier atunyonyole mbeera ki era kibadde kitya Sky mbeera ki era kibadde kitya wenawona okiri Sky Soldier agenda kubeera nga atunyonyola kize kitya batambudde batya okubeera nti batuuse wano wennyini nnyo kazangola ensonga eri etya buli kimu nga bwe kibadde agenda kubeera nga atunyonyola Sky Soldier Uganda sharing ayita muno zukusa muno omunyonyole omugambe nti embeera ya kazigiziki wano mu kazo Angola Sky Soldier nga bize bubi Yusufu wa munne ni munafu wa iswa denesu
former NUP flag bearer Iganga Municipality. Nengera mukama ya jao ya leta ila ya jao tumainti libanga liatulekede libanga liatulekede libibu liatulekede ala agenda kusawo mtu wa mani ala agenda kutuwa mtu wa mani mtu wa mani emirundi chikumi na kusawamu ila tulibabumu nyo wanga Bob Marley ya gamba you can't know how strong you are until being strong is the only option you have. Tusa kumanya mgumbu wa ina, natuna tuka kusenge chingwe chukufuro mgumbu. Zeleron shiroze za, kwa zide mwamiwe zika mwini mighty biri. Cheskola nga kumbula muwa nga, chitantuka nga kumbula muwa nga. Ne, just means nangi nekanze, mwendi, nga tawali chakola, nga tawali chakola. Ne, nga tumanyi bulonji nyo, the end tuliba wanguzi, ino vyo naba, na chema liwaze wa vikola. Ila no kufuna wana accident, ila makubo. Gana chema lila Museveni. Singate gabade makubo mabi, singate gabade makubo mamafu. Kusanga accident yote yandi hapenize. Kusanga si ikono mene mfu. Nchi osa, nchi abantu. Ichipucho kubwa wasende wa constructing ya makubo. Baziri yandi bakula makubo mamafu. Agare causing accident. Nchi abantu. Emisolo kumipira je motoka. Emisolo bakuteka kwa minji. Nibatani kukuleta fake. Wagalo kufuna sente kuwanga ikonome ya bei. Iwe na vikole wana chema lila Museveni ni vayekira wane au wengine vizuwanisa. Tuwe temwe unye nyunga sikasho ja afude nga unye unye afude na ye. Umuwanizo mwe dembe ya gamba, you can kill the revolutionary but you can't kill the revolution. So kuta muna nchuka chuka na tosua kuta nchuka chuka. Yona yona webidi na ituliba gumu nyo tumainte nchuka chuka mu Uganda ya fedja. Ela as soon as possible tukenda funa kwenye kanyamusi ya fe Uganda. Tukenda funa edembe ya fe yona yona. Nga makubo gafe matere funga bukulo mpira gogu ze kwe gogu genda kukolela. Banga yona nga sibi ya wikendo kuwela mwe tumainte ya fe Uganda. Kwa na angema na bala msu zako. Bagu nyongiro bagumia. Mioja wa genzi. Kukena kubuza mwe uzo bitono tono. Kutuhulideko. Kutuhulideko. Nti wadeva genda. Kukolwe moto keva deva guwe ya patuwa chitufu. Oba anida. Njogideko na omu kukwavo. Awasobo kukwogeda na ngamba. Chitufu eva dewe moto kangeva. Goba mkonvoi. Era nempira wejijize. Basu seku. Kang funa chikanga wakabaga mbawa jikubia mkumi masasi kubabu nanga ngao manye chikanga utachimai muzira kewali ya tegedechi ichale tede mpile jo kwa vika kewali ya tegedechi chejese mpile kwa vika lumu kusport jone vili ila tuchano nyeleza ya vitulabachi echivideke mpile jo kwa vika na henga patro ya wadeonge wako wangabu manye uwetuwera polisi ya kafuri ya tufula kakumaka aluendela tukutu kangaye tukubengaye tukuchijanya na henga in the end of the denga we magambe tuliba wanguzi umyajia wagenzo mka majina muze chisa. Kwa baba soso kumukola kwa katika naonji wala kudua li redala jari soroti. Nangama ntari mbeira ambi nyonyo na ye. Ainzo kutiri la. Mtuongira mesara nga umani katuonda akola na hende sara zino kongira muna basa unga uza kola. Erea tuno kongira mesara tulawenga Comrade Nusfa Nakato Adamu Mbeira Enonji. Dennis Towakabi amenyese nsingo yone menyese. Amagumba gonaga menyese. Na ye alimu dua lori habari takumi. Officer Dr. Sababichi ili ya magumba maari ne muganda wafe akola ku BBS, generalist wa BBS na ye nisingwe na ye menyese na ne muno muna na ye vamutata alikubiuma ne saloni wa Bobby ya menyese muna ene mbilizi izimu ila na itasobola kustuka nye basebola sikata anda nye tumanyi mukama alikusaidi ya fe ili ya fe alikusaidi ya fe amateka alikusaidi ya fe agenda kubanga abera bulungi mu kubera na nga bwe tugeza okunonyereza tulabe kye kya video ku accident eyo kwakene. Embera bwetu bwe kyayimiridde wano ku ground wano mu zone ya Kazo Angola Mkawempe North Constituency Uganda wafu mwabada wangalira oyo abadde Sky Soldier Uganda ngageza ko tuwa update kubanga yomu kwabo abajide mu ambulance ezirese
emibiri gy'abaganda baffe abo ababiri okuli kansala waffe Kigundu Yusuf Yakubu, kansala atwala wano mu Kazangola ate ne muganda waffe Mulongo wa Yiswa Weiganga, bonna babadde mu ambulensi y'emu. Twagala okwebaza muganda waffe akoze omulimu gw'amaanyi mu ambulensi okulaba nga buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyonyonyini ddala ng'atuusa omubiri ngatusa omubiri gwa mukadde waffe Kigundu wano mu Kazo Angola. Mwebale nnyo, mwebale ddala buli akoze ekisoboka eky'amaanyi ennyo kulaba nga buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyonyonyini ddala. Tewali agenda tugamba, tewali agenda tugamba batwetaka mu Angola. Kale obasobola okudda ajajijeyo bajewetaka mu Angola.